Gabintate ne Precious Remy esawa yonna bakwitinga Spark TV esawa yonna bano Spark TV bajirekawo the buzz yuji tukugamanti subscribinga onyigene kadeka notification osobola kwango funa updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abamazo ku subscribinga big up namwe abachali ku the buzz yuji mwe balinyoche mukola cha manyi dala kuwanga mchie 10 de kumukutu the buzz yuji Amauli agetufuna esawa zino amauli agatambula ku ground galaganti Gabintate ne Ray P oba Precious Remy esawa yonna Spark TV bajikwitinga esawa yonna live wire bajirekawo Gabintate ne Ray P bajoininga Spark TV mwaka gwali gwa 2018 oluvanyuma lwa Anatalia Ozi ne Zahara Toto okuva ku live wire ku Spark TV ne bagenda ku NBS ne batandika ocho 81 uncut so wanawo basobola kubanga bajoininga Spark TV ni badda mu bigere bya Anatalia Ozi ne Zahara Toto. Wabula esawa zino amaole galaganti esawa yonna bandi joininga NBS Television. Esawa yonna bandi joininga Next Media. Ngabwe kimanyi nti esawa zino oluvanyuma lwa UCC okutekawo guidelines empya. Oluvanyuma lwa UCC okutekawo guidelines empya ku gossip shows. Shows ezisinga zibadde tezikyakola bulungi ngabwe kimanyi nti UCC yavaye ne gamanti shows zino ezolugambo oba gossip shows zino kutandika ku airing sawa nya ezekiro so esawa zino show ya live wire ne shows endala eza gossip bade basitwagolinga ngabo kimanyi nti okutandika ne sawa nya ezekiro abantu abasinga tebabera ku TV abamu baba galo kwebaka naye mu bisera biri ebyemabega nga show zikyabera ku sawa emu 12 abantu bali bazira banyo naye esawa zino zibade tezikyafuna nyo ba viewers abantu bade tebachazira banyo era isonga lwachi TV ezisinga zilabira danti show zino tezichaba kolera. So, oluvanyuma lwa UCC kuteka u guidelines empya bano aba live wire nabo chaba affecting amu. Era isonga lwa chiba gala kuva ku Spark TV bade ku Next Media. Eza wazino, ne Next Media nabo bafuna obuzibu. Uncut bajija ku NBS ne bajiza kusanyuka TV etandika sawa nya. Wabula, Zahara Toto naye abadde akola nyo akola ku Next Media akola ku Uncut akola ku Saturday Night Live akola ne Lunchtime Request so Zahara Toto abadde akola nyo era amaole agatambula esawa zino galaga nti management ya Next Media batudde ne Ray P ne Gabintate ne boogerezeganya ku ngeri gye bagenda kubawamu akalimu so yesonga lwaki nkugamba nti esawa yonna bano bandi kwitinga Spark TV ne badde eno ku NBS Television oba ku Next Media So embera yo bwetyo sofa bwe kyali naye tewe wunya bobo olabye nti tewe wunya tobera surprise dingo olabye Gabintate ne Precious Remy nga baze ku Uncut obanga baze ku NBS oba ku Next Media ngabo kimanye ti Next Media nene ina NBS Television baina Next Radio ne Sanyuka TV naye the buzz yuji tujja kuba tukuwa updates kusonga zona ngabo zitambula gwatana baku subscribinga onyigene kadeka notification Mwena avamazo kusubscribinga, mwena nyo kubanga mchie kumide kuthe buzz UG.